Gravity mwebaza. Gravity was the best performer. Era njagala president yebaze Gravity akensuso. Oh, eddenzi lyakola. That's why nze nali relaxed nga nyimbayo olukayimba kamu bubiri, because nali nkola nnyo eno backdoor, nga mmanyi nti neno nkikwasizza omuntu, abantu nga bakola bonna bemuvuyako, naye Gravity yasukkawo. Gravity Omutujju agambye ffenna tubifiirwe. Kati tetumanyi biki ffenna bye tugenda okubeera nga tufiirwa, naye nga Gravity Omutujju afulumiza akayimba akapya nga kamanyiddwa nga Ffenna Tubifiirwe. Ako kavidiyo ke nkuzannyidde aka Bebe Cool ng'agezaako okuwaana Gravity Omutujju. Inno omanyi gye nkajje? Nkajje ku peegi ya Gravity Omutujju. Kipositinze ne kimugamba mbu ee kati ekirungi naawe okimanyi mbu nakola kampeyini nayimba, kati embeera nayimba ssebo nsasule ezange. Akyali ku 400,000, akyali ku 400,000. However, oluyimba luno lwafulumizza, imagine, olaba kyebakaana oba t-shirt ya yellow oba kidomola kya yellow oba bulangiti ya yellow, naye nga Gravity akutte eno eri ne Bebe Cool alaga akutte masitula omukono alaga. Naye Gravity Omutujju agambye kimu nti ffenna tubifiirwe, oba ebyo biki ffenna bye tugenda okufiirwa, oba kyonna kyonna kye kiri, ffenna tubifiirwe. Asaze kati gwonna genda wuliza luyimba lwa Gravity Omutujju, Ffenna Tubifiirwe. Ebiki buli omu yebyebuuza sente, kubanga olwedde Bebe Cool ye agamba yazirina. Kati toyinza gamba muna ffenna tuzifiirwe okujjako ng'ogenda kwonoona erinnya lya Bebe Cool eri gye bazijja ssente. Yes, akwonoone, ffenna mubifiirwe. Yes, ffenna oba oganye okumpaako, ffenna tubifiirwe. Ate abantu gye bali we bati, ye ng'agamba ffenna tubifiirwe. Ye lwaki ffenna tuba tetubifiirwa nga tukoze ffenna, ate ggwe n'ompitamu akanaana? Ye ffenna tubifiirwe, wenkola ngabiraako ezange, ogaana, ffenna tubifiirwe. Oyo ye Gravity Omutujju. By the way, Gravity Omutujju naye tumugase ku lisiti y'abantu abawalana. King Saha akuwalana, omanyi oyo nampalanye. Ani omulala gwe tubadde tulina? Kati Gravity Omutujju yeegasseeko. Ani omulala nga ye wakuwalana teruggwa? Ani awo omulala? Waliwo awo omulala ye nga wakulwala naye omanyi terugenda kuggwa, wakwagalira ajja bbeera akuyisaamu eggaali. King Saha, waliwo awo omulala. Wansi mu comment section muteerewo. Naye nga ne Gravity Omutujju naye we luba lutandise, luba lutandise.